Abakulembeze okuva mu ggombolola ez'enjawulo okuva mu Buganda ssaako bassentebe ba disitulikiti ezikola essaza Ssingo bakiise Embuga Nkola eya Luwalo Lwaffe eyagunjibwawo Obwakabaka. Dikiro asinzidde awo ne yeebaza bassentebe ba disitulikiti n'abaami b'amagombolola okwetaba mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egyaliwo nga 16 Kafuumula Mpawu omwaka 2023 ssaako n'oluwalo lwa bukadde 10.2 lwe beetisse. Okuva mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka nga tujjukira emyaka 68 gye yaakaweza. Abantu abamu baddukira mu bitundu byabwe eyo naddala gye mubeera. Katikkiro banera abakuutidde okubeera omu buli kye bakola n'abantu be baweereza kusa n'okunywerera ku nsonga ssemasonga za Buganda ettaano olwo lwe banaatuuka ku buwanguzi. Okulondebwa olina okukuuma obumu bw'abantu b'okulembera. Bw'obeera owa NUP n'olondebwa kitegeeza nti n'aba NRM olina okubaweereza. Tulina okuba obumu mu Buganda. Kabaka ng'akyogedde banna tukinyweze ne ku mazaalibwa yakyogedde yagaye kankiddemu. Kabaka muwulira emirundi emeka ng'ayogera bwatyo nti kino kankiddemu ye kennyini mu kamwa ke n'agamba nti obumu bwe buwanguzi bwaffe. Mukuumaddamula azzeemu n'akatiriza ku nsonga ya Mukenenya asaba abantu okugenda mu malwaliro beekebeze. Weekebeze otegeere bw'oyimiridde. Gwetebereza ng'omaze okwekebeza akawuka tokalina ate n'ogenda okanula eriiso ate bw'obanga omulina ate era ekyokkulu okimanyi okwejjanjabya. Ate minisita wa gavumenti z'ebitundutundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki yebazizza Ssaabasajja Kabaka olw'okwanguyiriza ku baami ng'abateerawo embeera ebasobozesa okukola obulungi. Webaza ne Ssaabasajja Kabaka olw'okufaayo ennyo okulaba nga abaami be bano abaggombola abanguyizaako okukola emirimu. Era abaami tubasaba mwongere okunyweza emirimu, mwongere okutuukiriza obuvunaanyizibwa amanyi bulungi Kabaka. Mu ngeri y'emu mbaka omukyalo wa disitulikiti y'ekiboga sinkana na Kimwero abantu okukuuma obutonde okusobola okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga basimba emiti emizaaliranwa. So tusaba obutonde bwe tulina okukwataganya ku bizibu ebiruma abantu omuntu ajja kuddamu amaanyi. So bwe tugamba nti ebintu ebyo ekisubi mukiteeke kumpi n'ebirime ebirala byonna tugenda bibabuulira okusobola okulwanyisa ensi. Tubasaba tewaba kwekwasa kalituusi palini biganye tebitukola bulungi naye emiti emizaaliranwa weegiri ennongo emisizi byonna bisoboka. Oluvannyuma Katikkiro asiimye n'akwasa omubaka Chris Nkana Kimwero bassentebe ba disitulikiti certificate sooka abaami b'amagombolola ppikipiki 71 nga zino zaaguliddwa mu ssente ezaavudde mu misinde gy'omutanda. Robert Wamala, Delta TV, Amasukkulumu.